okulayira maama wange gwe nsinga okwagala. Nze sikisingangako wadde muna. Yavuddeyo n'akubuuza nti emyaka esatu gye wamala ng'osula naye ku buliri. Omupiica. Walinga opiica nnyoko. Tonaba kuvaayo kutugamba gwe mwami Dominic Nsubuga. Eke Derick wa ledio. Vaayo otugamba amazima. Muna yali nnyoko. Walinga webakane nnyoko. Nsaba mukama mpa obulamu nga buli kya nayogera ku app kuno kituukirire nkomewo mbeere omu ku bajulizi abasooka oba abakulembedde. Abaana ba TikTok mwetereeze. Tuvaayo ne tubagamba bino ebigambo si nti tetubaagala oba tetubaagaliza. Tubagamba amazima agakaawa. Okitegeera? Tubagamba amazima agakaawa. Ne mulemererwa okuwuliriza ebigambo byaffe ne mulowooza nti tubalinako obukyayi. Mulinaki? Mulinaki?